wetugamba nti tukola kivulu abasajja bajje boogera ebibaluma oyinza obutafuna wadde omu naye omanyi lwaki nti baakimanyiira nti ensi tebawulira. The question is, who is supporting a boy child? Who will stand for them? Mwe mulowooza bo tebakwatibwa, mulowooza bo tebanyigirizibwa, mulowooza bo tebabonaabona? Bannange bino ebintu tubiggyemu amalala. Nabo babonaabona nga olaba omwana omuwala waabonaabona. Mwe mumanyi abasajja bameka abazudde abaana nti si baabwe naye n'asigala ng'abaweerera n'atuka n'okufa nga tewali muntu akitegedde nti abaana si babe. Naye omukazi awulira buuzi nti omusajja azadde ebweru n'akubira bajjajjabe, basengaabe, bakojja n'abawa ne transport balinnye bajje e Kampala. Oba muntegeera? Nammwe abavaayo ne mugamba nti omusajja talabirira abaana, takola biki? Si kirungi obutalabirira mwana. Naye nze nnina okukkiriza nti we tuzaala abaana abo tubabeerako aba. Sayidi emu weegwa, emu esobola okuyimirira. Mugenda ne mulinnya ebitanda ebyo nga temwetegese. Oyina ki ng'omukazi? Singa embeera eyo eba etuuse, oyina ki ng'omukazi? Buli muzadde ng'olina omwana ow'obulenzi, njagala weekube mu kifuba, okeere ku makya nga mutuufu mutabani ogwo bataddeko ekigambo. Oyo akwata abaana, oyo alushababu, oyo akola bino. How do you feel? Muleke kubeera mu buyumba bwammwe kuba olina data, ogenda kuteesa ku buli ky'owulidde. Ebintu ebimu byetaagamu obwongo. Okitegeera? Support a girl child. Now, who is supporting a boy child? Mulowooza bo tebanyigirizibwa, mumanyi abasajja bameka ababbiddwako ebyabwe lwakuba abakazi baabazaalamu abaana? Mumanyi abasajja bameka bazudde enkwe ezibadde zitwala n'obulamu bwabwe naye ng'ekikwewunyisa omukazi gwasula naye mu buliri mu nnyumba gwalaba buli lunaku gwe yazaalamu n'abaana yamupulaningira okufaako olw'ebintu bye, olw'amataka g'alaba, olw'amayumba g'alaba? Mumanyi abasajja bameka abafudde naye nga n'enfa yaabwe eva ku muntu gwe yeebaka naye mu buliri ng'amuyinamu n'abaana? Abantu abasinga mwogera nnyo, muyina nnyo bandi wagoni basi etutte abangi mwena gye mwagala okulinnya. Nze nsembayo mbagamba nti ffenna tuli kyekimu. Omusajja kyakola n'omukazi asobola okukikola.